chibina cha NUPU, National Unity Platform, abawambibwa n'olwaleero enkoko bagikutte mumwa okujja ku kkooti enkulu mu Kampala ewozesa emisango gy'engassi okubeerawo nga kkooti ezzeemu okutuula okuwulira omusango gwe baaloopa gavumenti ya kuno nga bagirumiriza okubuzaawo abantu baabwe. Olw'ensonga ezeekuusa ku byobufuzi, munnamateeka George Musisi akulira oludda oluwabula gavumenti Joel Ssenyonyi ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUPU David Lewis Lubongoya n'abalala bayingidde mu kkooti ewatakiriziddwa bannamawulire. Kkooti emaze akaseera katono nnyo mu maaso g'omulamuzi Esther Nambayo n'eyabuka, era munnamateeka George Musisi mu kwogerako naffe atubuulidde nti gavumenti yayongedde ku bujulizi bw'egenda okukozesa mu musango guno, wabula ekyennaku ekyegaana okubeerako ne kyemanyi maitire g'abantu baabwe. Ate nga tugamba abantu bano bonna basemba kulabikako nga gavumenti ebatwala, era gavumenti eyina obuvunaanyizibwa okuwa abantu okuli abannayuganda gyali oba ali mukomera oba ali maka geyeekwesi gavumenti ebuvunaanyizibwa obwo, era kyetusaba kkooti eragire gavumenti. Musisi agamba nti mu bujulizi bwa gavumenti mulimu abasirikale abakubye ebirayiro era bategeezezza nti tebakwatanga bantu bano, era kkooti n'ebawanga ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja bakomewo mu kkooti nga baanukula ku nsonga ezo. Naye ate ekirungi teri agambye nti tabeerangayo, teri agambye nti Ssemuddu oba Wangolo oba Ddamuliro oba Kibalama oba Lukwago tebabeerangayo mu nsi balimba ng'omukyala ombwe yatugamba wakati g'eddembe ly'omuntu. Naye kakati ekyo kitugamba nti bwe baba baali bannayuganda baliwa oba balina we beekwese, gavumenti erina obuvunaanyizibwa okubakwekulayo. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi agambye nti Saala Minisita Robina Nabbanja yalina okuleetebwa mu kkooti awe obujulizi kubanga yategeeza ensi yonna nga bw'amanyi John Bosco Kibalama waali. Nimbagamba nti Oweekitiibwa Nabbanja actually yinza okubeera witness wamwe omujulizi wamwe, so nabawadde directions woofiisi ye wajeri oba tebasobodde kutuuka ku ofiisi n'ewaka nayo babalagiridde. Oweekitiibwa Nabbanja asula opposite ofiisi zaffe e Kavulaawo, so basobola okugenda gyali n'abayambako. Ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUPU David Lewis Lubongoya ne maama wa Shafik Wangolo Hadija Bazibu bagamba nti banyigiriziddwa nnyo mu kiseera kino nga beewuuba mu kkooti eno. Tuliddewo omusajja gwe bayita Balamu nga balaatira mu nsonga zino, tetwagala zino ensonga bazibalaatiremu kubanga zino ensonga za bulamu bw'abantu. Nima bulimi nfuna esente eginankula eginandeetano gibe nti giriwo babankubira essimu akiga nijo mu kkooti era ntuusa kuno saawa 10:00. Abantu bano abaawambibwa kuliko Moses Mbabazi Eke Ekawenja, Dennis Zimula, Shafik Wangolo, Martin Lukwago, Peter Kiria, John Damulira, Michael Ssemuddu nga kati bano baweza emyaka 4 nga tebalabikako nga baagala kkooti eno eragire gavumenti ya kuno ebaleete nga balamu oba nga bafu. Maulire gambo ze gokyalaba we bali kwekuumira ku BBC Terefina. Ekirime kya vanilla kye kimu ku kirime abatuuze be Kayunga mu Bugerere kwa basibidde olukoba mu kaweefu bego baliko owekwegobako nawookerawo obwavu. Wabula ate baafunye ekizibu ekitagambika, waliwo bakyala kimpadde abajja mu matumbi budde ne banoga ekirime kya vanilla kino kye bagamba nti kino kibaleetedde ate okufiirizibwa ensimbi ssaako n'okufiirizibwa ebyensusso. Abalimi bano bagamba kisinza ate okuba bubbi omutwe kwe kuba nti bakyala kimpadde bano ne vanilla gwe banoga muto ate ne bamutunda ku katale ekireetedde n'akatale ka vanilla okugwa mu bitundu eby'e Kayunga. Naye bino byonna bitanudde abakulembeze okuyisa amateeka agalina okubeera mu kutunda vanilla mu disitulikiti ey'e Kayunga. Abalimi ba vanilla e Kayunga basula kutebuukye olwo ababbi abeegumbulidde okubba vanilla waabwe mu matumbi g'obudde. Kyokka ekyennaku nti bamunoga akyali muto ekiviirako omutindo okukka n'okusuula akatale, wabula ekisinga okubakabya ababbi bwe bakwatibwa poliisi ebayimbula watalina kubatwala mu kkooti. Tetunnateekawo kuteeka kakafu lisobola kusiba muntu oyo, bamukwata ng'omubbi w'enkoko, bamukwata ng'omubbi w'ettooke, ne bamuyimiira n'akola ki, n'avaayo kubanga tewali bbeeyi eyateekebwawo entuufu nti yebbeeyi gyebagulamu ki vanilla. Buli muntu ajja agula bubwe. Mu kugezaako okulwanyisa obubbi bwa vanilla, abakulu ku disitulikiti y'Kayunga wamu n'ekitongole ky'ekereziya eky'obwannakyewa ki Catholic Relief Service bapanzeewo amateeka aganayambako mu kukendeeza obubbi bwa vanilla n'okwongera ku mutindo gwe nga muno mulimu okwewandiisa bamanyi omuwendo gwabwe. Era oyo yenna n'abatawandiikiddwa tebagenda kumukkiriza kutunda vanilla ku katale mu disitulikiti eno. Baprosesa nabo balina obuzibu bunene,
tetumanyi kiki kye baagala mu mulimu guno kubanga batuuka okugula vanilla ow'emyezi ebiri myezi esatu myezi etaano bamutwala wa kakita vanilla omulaba nti ayatise omanya nti akoze eki akuze era bw'obanga oli mulimi wa vanilla kati nga bwetwatandise okutundula obala emyezi emituufu mwenda okuva kaakati ntandise mu gwokusatu okutuuka mu December vanilla yajja kuba akoze eki. Andrew Mwonge sentibwa disitulikiti ya Kayunga agamba nti amateeka agabaddewo gabadde mayabayaba kyokka nti ge bataddewo gakuyambako okukuuma omutindo n'okulwanyisa abaagala ebyendola. Omuntu abbye enkoko n'abbye ettooke lyetteeka lye erimu eribadde likwata n'omuddu wa vanilla tusuubira nti etteeka lino erigenda okujja lye tuli okubaga ligenda kuleetawo okwenjawulo ng'omuntu waabanga anoze vanilla w'omuntu omulala atali wuwe kumukwata n'omukono gwakyuma. Ani buli akulira abalimi mu disitulikiti eno alambuludde ku ngeri y'amateeka ge baleese gye gagenda okuteekebwa mu nkola. Bwe tunaabanga tugenze mu kanso ndoza ejja kutuula mu May ne tugipresenta eri kanso ne bajja approvinga ne tujongerayo ku mitendera egya waggulu n'ekomawo nga full ordinance tujja gipopularizinga mu Kayunga abantu tujibasomese. Bannayuganda bangi baali betanidde nnyo okulima vanilla wabula abawerako bagwamu amaanyi olw'ebbeeyi okwongera okwesala buli kadde. Ronald Kitanda ne Rogers Ssekabira, BBS Terefayina, Gambuze. Otyo, ministry y'ebyenjigiriza erabudde amasomero gonna.